So katingo mchala right now oina management managing over just we managing our car. Sa managing anze ka ate saka lakosa chikamba management kubanga sinina management. Naye nina abantu banji babanzikiririzaamu. Yes, abantu banji abamanya kitufu banji. So they support me. Tuchitambuza tutyo mukama alireeta omukisa tomanya. Kwebyo byatuukawo wakati wa gwe ne Rema na Makula binenga gye byaffectinga relationship yo ne Eddie Kenzo, cause Eddie Kenzo was your friend and was like a manager to you. Chinenga gye kyakukosa mti nkaseera kantu temukyawulisiganya ne Kenzo. Yeah, nze ne Eddie Kenzo twakatandika okuddamu okubanga tuli bamukwano, because natuuka kiseera nga mwewala nga buli omusemberera abantu so nga the best way to keep it at base kumwewala, naye kati tuzeemu maani kubanga ebigambo bibiribaawo byaliwo ate tebiriggwawo. Yeah, he's my friend, he's my inspiration, buli omu akimanyi ndi kyendi because of Eddie Kenzo. So